Ebyokulinda binywezeddwa ku kkooti ewozesa abakenuzi mu kibuga Kampala nga bijjoddwa mu kibuga Hassan Basajjabalaba aleetebwa okweyimirirwa oluvannyuma lw'okuleetebwa mu kkooti enfunda bbiri gw'omulamuzi amugaana okweyimirirwa. Omulamuzi wa kkooti ewozesa abakenuzi alina akankwasa alagidde Basajjabalaba okusasula obukadde bwa ssente za Uganda 6 bulamba nga z'abuliwo nga bamuyimiridde bakkiriziddwa ku 40,000. Basajjabalaba alagiddwa okuwaayo ne paasipoota ye eri kkooti si kulwanga dduka mu ggwanga oluvannyuma lw'omuwaabi wa gavumenti Lilian Omara okutegeeza kkooti olunaku lw'eggulo nga Basajjabalaba bwazze yeepena ebiwandiiko ebimuyita ku poliisi ng'era tava bweru wa ggwanga nga wadde abeera akimanyi bulungi nti yeetaagibwa ab'obuyinza. Kigambibwa nti Hassan Basajjabalaba yajingajinga ebiwandiiko bya kkooti asobole okwewala okusasula ensimbi z'omusolo esoba mu 20,000. Emisango gino nno yagikola mu mwaka gwa 2010 ne 2011. Ensimbi zino zaali za kuva ku ezo gavumenti ze yamuwa olw'okusazaamu kontrakita ze ez'obutale mu kibuga Kampala. Basajjabalaba avunaanibwa ne muganda we muzamiru Basajjabalaba wabula nga ye omusango akyagumazizza mbiro. Yeah.